Nkusabira mu mbeera yo muyingire mu Yesu. Nkusabira mu bizinesi yo muyingire mu Yesu. Nkusabira mu bufumbo bwe muyingire mu Yesu. Nkusabira mu bizinesi yo muyingire mu Yesu. Kubanga bw'anaayingira anaatereeza ebyakyama, ebyayonooneka, ebyalwala, ebyagaana binaaterera. Wabeere waayimirira agambe nti haleluya. Nkuweerera amagezi musajja gwe uyingira munda mu Katonda, weekweke mu Katonda, beera mu Katonda. Baloga baloge, abasamira basamire, bafuwe emmindi zaabwe nga tewakyali kikwatako mu linnya erya Yesu. Era amawulire amalungi gy'oli, eggulu liina kyerikuyita, eggulu liina kyerikumanyiiko, eggulu limanyi wakyova, wawooli ne wakyolaga. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here to Fire! tomorrow, a wave tossed in the Buvunaanyizibwa bwo okugaaninganga amatuugo n'omutima gwo. Ekindeese wano si kirala, nzize okukujjukiza obuyinza bw'olina. The type of authority that you do possess. The authority you possess. Obuyinza bw'olina bw'otakozesanga. Obuyinza bw'olina tebwatandise eggulo. Obuyinza bw'olina tebwatandise ng'omaze kubeera wano. Obuyinza bw'olina tebwatandise nga bamaze kuzaala. Wava nabwo mu ggulu okujja wano. Yeremiya essula esooka. Awo ekigambo kya Mukama ne kinjijira nga kyogera nti bwe nnali nga sinnakubumba mu lubuto nakumanya. Bwe nnali sinnakubumba mu lubuto nakola ndya? Nakumanya. Era nga sinnakuteekayo n'okukutukuza nakutukuza. Olw'ekyo nkutaddewo okuba nnabbi eri amawanga. Ani gwe bataddewo? Bakutaddewo kubeera ki? Nabbi yo yaleeta essuubi ewatali ssuubi. Nabbi yo yayogera mu bulamu bw'abalala ne baba balamu. Ayogera mu mbeera ne zitereera. Wangi? Ajja n'ebyokuddamu eri abaagala ebyokuddamu. Alagulira ku bintu amagumba agabadde amakalu ne gayimirira. Osobola okuba nga togenda nakwata kazindaalo kano nga gweko si kuyitibwako naye nga Katonda agenda kukufuula nabbi mu ngeri yo. Waliyo bannabbi ba ngeri nyingi, spiritual prophets, economical prophets, political prophets. Kasita oba ng'olina by'osobola okutereeza, ekyo kikumala okuyita nabbi. Bwe waba ngaliyo amagumba amakalu gw'oliragulirako ne gaba malamu. Waliyo abagenda okuseka nga babadde bakaaba nga gw'ogenda okubasesa. Waliyo abagenda okufuna ew'okusula naye nga gw'ogenda obayamba okusulawo. Waliyo abadde batali bakusoma abagenda okusoma nga gw'ogenda okujja n'ekyokuddamu kyabwe. Waliyo amawanga agakulinze obeere kyakuddamu. Katonda akuyise kubeera solution. Katonda akuyise kuba answer. Gwe si gw'ogenda okunoonyanga zi answer, gw'ogenda okubeeranga answer.
wangi si gwogenda okunoonyanga ebyokuddamu gwogenda okuleetanga ebyokuddamu. Bwe nali sinnakubumba mu lubuto nakumanya nti abaana enfuuzi balirira ku ggwe emmere. Nakumanya nti abatalina wakusula balifunawo gwe singa omala n'obaawo. Kyova olaba oyina okurisinga n'ova ku level kw'oli n'ogenda ku level Katonda gye yakutonderako gy'ayagala obeereko mu linnya lya Yesu. You have to rise to the cause and to the call. Oyina okugolokoka otuuke wali Katonda waakwagala. Katonda waakwagala wa ove ku level y'okubeera nti gwe oliisibwa ogende ku level y'abaliisa. Kubanga ab'okuliisa bangi bakulinze. Ne Setaani ono kyabeeredde yakafa olumbe. Ate kati gwe gwafudde aliisibwa. Kyokka nga ate Katonda byakutegekera okuliisa bonna balinze gwe. Ove ku level y'okusuzibwa ofuuke asuza. Lwaki? Kubanga abakulinze boogenda okusuza n'obafunekewo okwebaka naye nga bafunidde ku ggwe bangi bulala. Lwaki njogera ebigambo bino? Mbyogera nga nkugamba nti okeereye. Woli awo oluddewo nnyo. You have overstayed on that one mountain. Olusozi olwo luluddeko nnyo, weetaaga oluveeko. Katonda yagamba abaana ba Isirayiri n'abagamba nti olwo olusozi mululuddeko. Ekyamateeka essuula 2 olunyiriri lwa 2 abagambye Mukama n'ayogera nange ng'agamba atya nti mwaludde okwetooloola olusozi luno. Abaayi tunuleno waliwo Katonda lwakutunuulira n'alabanga mu butuufu w'oli oluddewo nnyo. Agamba wadde yalina okubeerawo ko nga bamusuza naye alimba naye awo aluddewo nnyo. Ate mu piriyodi eno yalibadde kati ye yeesuza ate ng'alina n'ennyumba z'abapangisa. Kituufu namusookeza mu muzigo naye ate saamugamba kubeera mu muzigo emirembe n'emirembe. Awo alimbye nnyo aluddewo. Wali awulira? Waliwo Katonda w'alaba ng'okoze otya? Ng'oluddewo. Ng'awo olwo olusozi oluluddeko nnyo. Nagamba kituufu bwe namuleeta mu Kampala nayagala asookere Katwe Ekinyolo ategeere eby'ekatwe Ekinyolo bwe bibeera. Naye oluvannyuma lw'emyaka 15 ate kati mbadde musuubira Kololo nga gyakusuubira. Kituufu bwe namuleeta nayagala asooke kufumba caayi ng'atundirako ne kabalagala ne muwogo. Ategeere ebyakabalagala ne muwogo bwe bibeera. Awo lulituuka bw'aliba ng'awa amagezi era ng'akansolinga abatunda caayi ne muwogo ategeere butya bw'alibagamba. Naye ate bwe kiba nga kati kiyingidde emyaka 15 olwo olusozi aluluddeko. Nkyalinayo abawulira? Waliwo Katonda lwakulaba ng'olusozi olukoze olya ng'oluluddeko. Waliwo Katonda lwakutunulira nagamba nti naye bukyajja mu kyaki wakayita bbanga ki nti amazeemu ekkanisa gimazeemu emyaka 9. Akola ng'ani mu kkanisa nti wa abugumya akatebe kokka. Nagamba namuleeta mu kyaki asookere ku katebe asooka ayiga bye babikola. But 9 years leeta namulowooza nti kati wetwogerera yandibadde omu ku badinkoni naye ate afuuse mu dimoni. Mukama yeebazibwe. Waliwo Katonda lwalaba ng'oli ku lusozi naga ndi alimba aludde. Lusozi ki kw'oli? Nsula wa baaba wange
omazeeyo ebbanga ki ng'osula ewabaabawo? Siyingidde 14 kaakati kubanga najja ewabaaba nga tannazaala omwana we oli omuto ow'emyaka 13 yali tannamuzaala, yali tannafuna lubuto olwo. Omwana we twogerera kati ali mu siniya era gwe okyasula mu ntebe z'abanno, gwe tokirabula bingi ozoonoonye nnyo era olinda bagobe bugobi oveewo nga mukyawaganye. Omuntu akusuzza emyaka 13 era oyagala amale kugoba, oveewo nga mukyawaganye, ogende ng'omwogerera amafuukuule, beepankapanka n'amayumba. Twakalaba bameka abaali bagalina abagavaamu abaafa, naffe tujja kufuna agaffe. Mazima singa wavaawo nga wakaweza emyaka 5 walivuddeho ng'omukolimira, walibadde tomusabira mukisa, walibadde temwebaza bwebaza nga naye baba wanyamba okunsuza emyaka 5. Weebale baba siri kwerabira, tosobola byogera kubanga ate walwawo nnyo, walwawo n'obwana ne bukunyiwa. Bulaba gye nebugandi maama anti naaluwu yajja, enva ne bazikweka kubanga basibyeko olukuunya. Kati basooka kulya nva balya ennyama ne bafumba ebijanjalo ne babikuteerawo oba ebinyeebwa, bwojja n'olya ebinyeebwa naye ng'ate mu nnyumba owulira ate muwunyamu ennyama. Nogamba naye ennyama ne bagandya twaguze egundi eyo ebinyeebwa ebyo batabulatabulamu ebuntuntu obuwunyanga ennyama, waliwo ebyo ebinyeebwa naye kwegamba tubimazeewo. Kati ate naawe nendooza netukufumbirawo ebyo oli ebyo. Amazima gali nti baakukoowadde oluddewo nnyo. Bw'olaba batandise okweyisa bwe batomanya nti baakukola batya, bakoowa. Kati nga tonnayomba nabo, nkwegayiridde vaawo ogenda otandika obulamu, toyomba nabo. Bantu bakusiza emyaka 5 oyagala omale kuyomba nabo olyoka oveewo. Bani twogere amazima ate nga bagamba woova toyombye wookola otya? Kati obadde ojja kuddangawo ojja obabuuzengako, naye gwe ssebo you have overstayed. What does the Bible say? Mu Luzungu egambye etya? You have scattered this mountain long enough. Scattered this mountain long enough. Turn northward. Turn northward. My goodness. Olaba Katonda bwakusigukula nga akujja gy'obadde osola ekatwe. Mulabye Katonda bw'azijja omuntu mu Kimumbaasa namuga nakutwala mu Kimumbaasa oyige ebintu by'emyala bwe bibeera. Nakutwalayo oyige ebintu by'emyala bagubuuka batya. Kakati bw'omaze obbiyiga ate tandika okukola pulaani ekola etya? Evaayo bw'oliba ogisomesaako ng'otusa obisomesaako oleme kwogera bintu nga tobitegeera. Nakutwalayo obiyige. Ani awulira? Siwulira. Ani awulira? Kati waliwo aganeba ne musajja gw'oduula. Sikuduulira. Ekyo ky'olimu ky'omanyi nti si gwe mulimo gwe ogw'emirembe n'emirembe. Ky'olimu ky'omanyi nti awoosula si wotegedde okusula emirembe n'emirembe. Tandika okubala emyaka emeka gye waakamalawo, bw'olaba nga giweddeko n'owulira eddoboozi lya Katonda nga liga nti turn northward. Please do yourself a favor and turn northward. You were born for a purpose, called for a purpose. Buli Katonda waakutwala akutwalawo olw'ekigendererwa. Nina amawulire amalungi gy'oli olwaleero. Awooludde awo Katonda ayagala oveewo. Katonda bw'olwa ku kintu n'okirwako waliwo woolwa n'alaba nga olwo olusozi oluluddeko naga naye kati ono bukya yatandika okuwaayo ak'N5000 yakakaweera emyaka 3 buli lwajjayo ekiweebwayo ajjayo ka 5000. Bannange kalina we katuuka Katonda ne kamunyiwa. Ate olusinga n'enfunayo yakyuka. Watandika okukawaayo ng'okyafuna emitwalo 3 ng'owaayo ka 5
ne bwe zaafuuka 8 walemerako 5, ne bwe zaafuuka 10 5 walemeramu looko. Kale enkutula looko eyo yakulemera mu linnya erya Yesu. Looko nga looko yakkwata. Buli lw'osaba osabira eddakiika 2, 15, dakiika 5. Kama n'agamba ekyo kyali kirungi we watandikira okikola mu mwaka ogwasooka wali wakalokoka, dakiika 5 zaali zimala. Naye kakati omulokole emyaka 6 era okyasabira dakiika 5, essaala ne ziggwayo n'ebigambo ne bikuggwako, dakiika 5, myaka 6 abamu ne dakiika 5 zigaana, afukamira bw'ati ku kitanda okusaba. Nagaye Mukama yamaaso go Mukama ngabala Mukama byonna bino byatukolera Mukama kama mulinnya kama kama adonga kama abaana be bamuzuukusa ku ssaawa 8. Aga maama teweebake n'agira obaganda era neebase. Maama teweebake. Ate n'abamu bakambwe tebazuukusika. Abamu tebazuukusika. Bamukoonako nga yakamalawo essaawa 4. Baga maama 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 teweebake. Tonzijanga mwoyo nze. N'omugana eddala mutufu obadde mu mwoyo. Tonzijanga mwoyo. Gwabadde atemye otulo bakuyise emirundi 8. Onzije mu kirooto ekirungi ennyo. Onzije mu kwolesebwa Mukama abaddeko ne byaŋŋamba weya. Omuntu obadde n'okutokota abaana badde bakulira bofuluta. Maama maama teweebake. Tonzijanga mwoyo nze. Kati omwoyo gubadde ludda waawo. Omwoyo w'otulo bagamba weebakire ddala mu kitanda. Ne Yesu bwe yasanga abeebase yabagamba atya? Mwebakire ddala, vaawo wali wansi wooli ogende weebakire ddala. Byokusaba byagaanye. Naye nga omuliro gwaweddeko ku baatule mu ddakiika 3. Abamu mulya olyanga ayasimatuka kunsa. Obudde bwa kiro ogenda mu buliri kwebaka n'osooka olya emmere kilo 4. Kati ogenda kusaba otya? Olinga gwe baatonda okulya. Mu kifo ky'okulya okubeerawo, gwe wasalawo kubeerawo okulya. You live to eat. Instead of eating to live. For you, you live to eat. Kilo nyeze mmere ng'ogenda mbuliriza ki? Onoosabira wa? Era birooto kika ki by'ogenda okuloota? Lwaki toloota ng'ofudde? Mwe temukimanyi nti okukkuta ennyo kukuvaamu okuloota ng'ofudde? Bw'okkuta ennyo oloota ofudde. Kale abamu bwe muveeyo n'ogamba Mukama yandaze ekirooto. Ekyo tekyabadde kya Mukama, kyo bakiyita kirooto kya mmere. Food dreams. Gwe n'olya n'obulwa ne wossiza. Tolina na wossiza. Emmere gye baakola olw'emirembe ate neekulwaza. Kubanga system terina ne weetambulira otisse. Olinga kubage nti ensi yabadde ekoma nkya kati lye emmere ogimalewo. Ali bw'amala ogirya ey'engeri ng'eyo emmere kilo 5 n'agamba abaana mufukamire tusabeko. Ogenda kusaba ki? Tosobola kusaba, tolina woosabira. System terina na weesiza ogitisse nnyo.
mwaludde ku lusozi wabeerewo ebintu byota, wabeerewo ebintu byovaamu, wabeerewo bye weesonyiwa. Bwe tuba tukyusa, mumpulira, tetukyusa ngoye zokka, tetukyusa gye tusula yokka, tetukyusa ngatto zokka, tukyusa n'empisa. Wangi tukyusa naki? Tukyusa n'empisa, tukyusa n'enneeyisa, tukyusa ne feelings. Maturity ekyuka, maturity bw'ekyuka, ebyakunyiizanga luli biba tebikyakunyiiza kaakati. Ebyakujjangako luli waya biba tebikyakujjako waya. Kubanga emyaka 15 egiyise bukyolokoko oba 10, ebyakunyiizanga luli biba bikyakunyiiza olwaleero, then you have a problem. Luli wanyiganga n'osuukira n'ojjayo essuuka n'ogiyuzaamu ne weesiba mu bulago weetuge. Otiisatiisa nnyini bw'ogenda kwetta. Kakati ate bw'omala emyaka 10 ng'okyakikola ekyo, tuba tukwewuunya. Tuga nti olusozi ng'oluluddeko. Amiina. Lusozi ki kw'oli gwe mu kulaba kwo bwe kyojja mu bya Mukama? Olusozi de waliko lukyuse oba we wali wookyali? Omanyi wali olwotambula n'obeera ng'atambula naye nga tolina gye waalaze. Singa ogenda ku round about ekibuye, wangi bw'ogenda ku round about ekibuye n'otandika okugyetoolola okuva ku makya ng'ogyetoolola round about, wangi n'ogitandika 12 ng'oli mu gyetooloola, bino bibiri bigenda kukubaako. Okoowa kwo ogenda kukoowa, wangi wangi kwoko ojja kola ki? Kwoko ojja kuwa bulungi nnyo naye nga tolina gy'olaze. Era babuuza obadde otambula nti ye okooye nti nkooyedde ddala, olina gy'olaze nti nkyali kibuye. Mu physics bagiyita energy wasted, no work done. Amaanyi googokeza naye tolina gy'okoze otya, tolina gy'olaze. Waliyo abantu abali bwe bati obulamu bwabwe bambi nga badde atambula emyaka gyonna naye ng'omubuuza n'omugamba nti olazeewa, nti weya, nti we nali era wenkyali. Sitaani nga we yakuteekera wakyakulabira. Agambye ekifo ekyo kiruddemu, turn northward. Watandika okusiiba ng'osiiba ennaku mmeka? Lumu. 5 years later osiiba mmeka? Lumu. Wakona. Kubanga oba watandika okusiiba 5 years ago ng'osiiba olunaku lumu, eyo yali ntandikwa. Katatedda bw'oba okyasiiba lumu, eyo sadaaka mu maaso ga Katonda tekyazitowa, tekyakola makulu. Wali ebintu nga bw'okikola n'okikola okituuka ekiseera nga tekikyakola makulu. Ibulayimu yatandika okuwaayo, yatandikira ku bisolo, yawangayo bisolo. Ayina we yatuuka, Katonda n'alabanga ebisolo Ibulayimu tebikyamuluma. Nga jjukira eri ayina we yamugambira ndeetera wano ente enduusi tamanya n'embuzi ennumerera. Ibulayimu yadduka emisindo 2. Mukama ayina we yatuuka n'agamba nti Katonda Ibulayimu bw'omusaba ente tezikyamuluma, kati musabe mwana, mugjeeko mwana. Kankubuulire, waliwo ekiweebwayo neighbor oyo atudde akulinaanye, waliwo ekiweebwayo kyasobola okuwaayo ng'ewa Katonda kikyakola amakulu. Ate gwe n'okiwaayo Katonda n'anyeenya omutwe n'agamba nedda si ggwe, not you. No, eyo level gwe wagivaako dda. Twogera amazima. Bw'obanga obadde oyina ewaka omwana wa myaka 5 n'agenda ku taapu n'akuleetera akadomola ka 5 lita, osanyuka oba tosanyuka? Wangi? Ate omwana ow'emyaka 19 oba 20 bw'agenda ku taapu n'amala eddakiika 4 ng'aleeta amazzi, najja ng'aguluba ne 5 lita, omulaba otya? Aba yeetaagamu tteke, endokole. Kubanga omugga naye gulabika oyagala kunsiriwalako ndowooza. Ndowooza olabika ogenda kusiriwala.
myaka 2 okyaleeta 5 lita ate ng'ozireetedde mu dakika 45 obedde okolayo ki adde ndeeta mazzi ku taapu edakika 45 5 lita olabika oyaga kusiriwala naye ng'ate omwana ow'emyaka 5 bwe yaleese 5 lita wasanyuse. naye mu nnyumba ya Katonda bwetyo bwe twakula waliwo ebintu ebimu omulala kyakola Katonda ne kimusanyusa nnyo ate gwe n'okikola naga nedda ssebo nedda nnyabo siggwe nkuleze nkukuzizza ndiko wenkutuusiza gwe sikyakusuubira kukola ekyo. Era kyova olaba balokolemu embalabula kyova olaba mu nnyumba ya Mukama tokoppanga bintu. Totunuuliranga neighbor nga gyeyo 10 ayagala duwaayo noga nendoza ndoza ebyawano wamma ndoza n'10 lukola ojja kubifuniramu oluyi lwa bwereere lwotalowooza ate mu cash ojja kufuna oluyi lwa Mukama mu cash. Oli awaddeyo 10 yandibanga yalokose eggulo. Mukama naga nti engeri gye yalokose eggulo bwabanga awaayo 10 alabika tatandise bubi oba si ekyo nga n'okukola takola n'omulimu talina. 10 lwalesinga Katonda gamba mbi tekakola kakazi katu kaleesa 10 kaluweeyo engeri gye katakola kaluleete nja kulusiima. Yesu si bwe yakola omukazi namwandu ng'awaayo yasiima nnyo kye yali aleeta. Ne wabaawo abasajja abagagga baali bambadde ekkooti ne bajja nabo mu maaso baakoppa namwandu bagane kati namwandu kaleese peesa ate nzo zanzamu 10,000 ate nzo ndozo 10,000 zikolawo nnyo. Basikayo bandali ne basikaka 10,000 bagane zikolawo ne bazireeta nga Yesu ayimiridde awo ne baziteekayo ne batambula okudda Yesu naga nti laba agabbi gano kale liri erigenda naliweeredde ddala ssente ezitegerekeka mu wiiki eno naliri eddala lyakutudde eddiiru etegerekeka ddaba lireese 2 mbu n'abanyooma nnyo ate omuno omukazi ow'eppeesa n'amusanyukira nnyo kuba lyeyalina lyokka. Tokoppanga abantu kubanga ebbanga ly'omaze ku lusozi lyandibanga bo siri bamazeewo. Ekikulu byonna ky'olinanga okwebuuza saddaaka yange ekyazitowa mu maaso ga Katonda. Waliyo saddaaka ezi mu maaso ga Katonda nga tekyakola makulu nga tekyakola bassebo ne banyabo mumpulire ne bwe liba ddagala. Eddagala lye bakozesa okujjanjaba omwana omuto si lye bakozesa okujjanjaba omuntu omukulu. Si bwe kiba ate n'emuli abakulu emibiri gino gimala ne gikyuka. Edda Musumba Natigo edda twamiranga asipolo ng'akuwonya n'asipiriini waliwo n'omulala bamuyitanga kafinolo kati n'omuleeta takyalina gwawonya ne bw'omuleeta nga bye baateekanga bye bataddemu takyalina gwawonya. Emibiri gyakapa abantu baamiraamira dda kati kemiko ezakabye ennyo bali ku metakerefirini bali ku fansida bali ku ddagala liri ekkambwe eririmu enjaga kati okugamba nti omuteekemu omuwe asipolo gamba noga nti ontawanyizaaki ono takyawona asipolo ono kafino takyamusobola emibiri gwakapa. Olowooza lwaki abasawo bakyusa eddagala ne bagamba tugenda kukyusiza eddagala tokiwulyanga nga bakyogera omusawo akuteeka ku ddagala noddayo musawo nagamba kati oli otya nagamba mpuliramu era nga kali naga nti kankugyeko omusaayi we bituuse ngenda kukukyusiza eddagala. Lwaki abasawo bakyusa eddagala? Mubiri guliganye. Lwaki? Waguteekateekamu amadagala amalala mangi nnyo olede kati tegukyaresipondinga kweri eddagala gwakapa nga yeetaga kusinsimula na liri wali abamu nga beetaga kukuba lya njovu beri abantu likyamusobola musawo naga nti ono watuuse tumukube lya nte obina byakusaaga ate lwakuba abasawo tebabyogera naye babikola atunulya ombiraga naye kati ono
takyayinza kurespondinga ku ddagala ly'abantu kamusimbule lyante kanagweramu eyo. Njogera ebyo byonna nkugambe, tegeera embeerayo, tegeera olusozi kw'oludde. Olusozi bw'olulwako luleetera Katonda okuga nti awo vaawo. Bw'olwawo bw'olemerawo Katonda ayinza okukusinsimulirawo ekifunfugu osobole okuvaawo. Ffe twalundanga enkoko nga tukyali baana bato, twalundanga enkoko naye season bwe yabanga yabijanjalo nga bimulisa, maama yatowanga order ne taata naga nti enkoko zonna muzikwate muzisibe, tukera ku makya zonna era ne muzikwata ne muziteeka ku mimwanyi ne muziteeka mu mitula ne muziteeka wa koko n'ogisibaawo. Bwe zaabanga ziwera saa 12 ez'ekawungeezi muzeeyi naga nti muzite enkoko muzite ziri eri ekaawo mu luggya zisobole okuyingira mu nnyumba, kubanga enkoko zimanye essaawa bwe ziwera 12 oba tokyagenda mu lusuku oliiraawo mu luggya, zikimanyi. Naye n'enkoko zaakula bulala ezimu bagisumulula mu mutula, n'ogenda n'ogisumulula n'eremerawo mu mutula, ate nga si lwakuba nti enjala tegiruma, egiruma naye nga ekizibu we kyavudde yaludde nnyo ku muguwa. Kati bwe yaluddeko obusibe ne buva mu kugulu ne bugenda ku bwongo. Kati ne bw'ogisumulula okugulu yeesigala emanyi nti nkyali musibe, era ogenda ogiraba teyina kye yalidde, obudde buli mu kuziba, obadde ogitadde egenda eryeryeko mu lujja kasooli gwe musudde naye neeremerawo mu mutula nga si lwakuba nti enjala tegiruma, wabula yaludde nnyo mu mutula. Era ffe kye twakolanga ng'okwatawo ekiwummumpu oba ekikolokomba oba ekifunfugu ekiri awo kumpi oba ekikongolero n'ogikuba obugulu bepa neebuuka, olwo bwebuuka lwekizuula nti obwedde obadde wagisumuludde dda, naye yo nga teyategedde. Wali okitegeddeko nti wano waliwo abantu abeetaaga okukuba ekifunfugu kya Mukama? Obadde okimanyi ekyo? Waliyo abantu Mukama be yeetaaga okukuba ekifunfugu abuuke. Bw'abuuka bw'ati lwategeera ndi abaayi mbadde nasumululwa dda, atambule agende. Engalo zaani ezo bannange? Za Yesu. Mukama yeebazibwe nnyo. Lusozi ki kw'oli? Yeremiya bamugambye nkutaddewo okubeera nnabbi eri amawanga, naye olw'okuba mayindi ye yaliko ekizibu sisobola kwogera bigambo bina ne mbimalayo bino kampumbewumbe. Mayindi ya Yeremiya yaliko ekizibu. Yeremiya n'agamba wowe nze gw'ogamba ebyo nga ndi mwana muto. Olwo no Yeremiya alinga asomesa Katonda emyaka gye, alinga amugamba Mukama olabika tontegeera bulungi, weewuunye Katonda yakyogedde dda bwe nali nga sinnakubumba mu lubuto era nga sinnakuteekayo mu lubuto nakutukuza, nkutaddewo okuba nnabbi eri amawanga. Kati Yeremiya agamba Katonda ndi mwana muto, kitegeeza tontegeera bulungi. Ayagala ku remindinga Katonda, Mukama allow me to remind you I am still a child. Tontegeera bulungi, amutuyanga. Yeremiya ayagala kujjayo birth certificate agirage Mukama. Age Mukama birth certificate yange yino gikebereko olabe. Kyokka omusajja yamugambye nze ne bwe nali sinnakuteeka mu lubuto nakumanya, kati ate ggwe onyumya buto.
erinnya lya Mukama libazibwe. Tukiyita kiti ekyo? Tukiyita okuwakanya Katonda. Ekyokubiri, okulemererwa okwogera olulimi lwa Katonda. Ekyokusatu, okulemererwa okwekkiririzaamu byonna byekwesaawo. Okwenyooma, okulemererwa okwogera Katonda nga bw'ayogera. Katonda akuyita kirala, naawe weeyita kirala. Kkiriza nsinzire wano ku kituuti wendi ng'ontunuulidde. Bw'oba onoogenda mu maaso, yiga okweyita Katonda kyakuyita. Kuba kati ebikkuba si birala, bigambo byo. Ngero 62. Ani alulabya alunsomero olwo? Agambye nti ebigambo eby'omu kamwa ko bikukwasizza. Ebigambo eby'omu kamwa ko bikuteze. Maama, ebyo si bya neighbor. Leero weekwasa nnyo neighbor nti yakukolimira. Kati ate oyo si neighbor. Omukolimi omukulu asinze okukolimira ye ggwe wennyini. Weekwasa abalogo nti bakuloga. Kati awo mulogo tannakola. Bw'ogeraageranya ebigambo by'abalala kye bikukoze, n'obigeraageranya n'ebigambo byo kye bikukoze, ebigambo byo ggwe kye bikukoze kinene nnyo okusinga eby'abalala. Gwe oyatula obubi, gwe oyogera obubi, gwe weekolimira, gwe weemalamu amaanyi. Bigambo bya mu kamwa ko oyatula bubi, ate n'olemerera okutegeera ndi buli kyoyatula kikubaako. Akamwa kaffe katonzi, kubanga temumanyi nga yabafuula ba Katonda mmwe, temumanyi nga yabafuula ba Katonda mmwe abajjirwa ekigambo kye. Wamma olwo lunnyonyeze luli eri mu kitabo kya Yokaana. Temumanyi nga yabafuula ba Katonda. Bameka bali wano nga mwajjirwa ekigambo kye? Bameka balina ekigambo kya Mukama mu bulamu bwabwe? Olina ekigambo? Nkubulira ekyakubaako bwe wayingiza ekigambo kya Mukama, wafuuka Katonda. Era otonda. Otondera ddala nga bw'owulidde Yeremiya bamugambye nti nkutaddewo okukuula, okusimbula, okumenya, okusuula, okusimba n'okuzimba. Obuno obuyinza obulina kasita wajjirwa ekigambo kye. Yokaana 10:35 luwulire olyoka kakase bye njogera. Obanga yabayita abo ba Katonda abajjirwa ekigambo kya Katonda, so n'ebyawandiikibwa tebiyinza kudiba. Pulidde katunula eno. Kandabe ba Katonda abali wano. Kandabe ku ba Katonda abali wano. Okkiriza nti oli Katonda? Okkiriza nti oli Katonda? Kyekikufudde Katonda? Qualification wangi? Kyekyakubaako? Gamba nti najjirwa ekigambo kye. N'olwekyo buli ajjirwa ekigambo kye akwalifayinga okubeera Katonda. Kati yetuveeyo kasita eyo otegedde Katonda. Mwami Katonda, mwami Katonda, mukyala Katonda. Katuddeyo wali wetubadde mu ngero 62 Katonda ankulage kye weekoze. Ngero 62 kankuzeeyo wali kasita obuyinza bwo obutegedde. Mukyala Katonda, nkuzizaayo wali mu buyinza bwo otegeere kye weekoze. Olyoka olekeraawo okusalira abantu abalala omusango, ogenda kulekeraawo okunenya abantu. Ngero 62 yatugambye atya? Agambye nti ebigambo eby'omu kamwa ko bikukwasizza. Bye bikukwasizza. Ebigambo eby'omu kamwa ko bye bikoze bitya? bye bikuteze. Tunula eno. Kati lekeraawo okunenya abantu. Katonda, Katonda, ebigambo by'omu kamwa ko bye bikuteze. Kubanga weerabira oyogera weerabidde nti oli Katonda.
weerabidde nti neeno ensi gy'olaba baagitonza kigambo Katonda yayogeranga bwogezi nti wabeerewo enjuba neba, wabeerewo omusana ne guba, wabeerewo ebbanga ne liba, wabeerewo emiti ne gibaawo. Yakosa maanyi ga kigambo. N'amala n'agamba nti n'abo abajjirwa ekigambo kye naye yabafuula ba Katonda. Kati gwe bambi otera obyerabira ne weekuba wekka amasasi, weekuba wekka nga tewali nakkubye. Ebigambo ebisinza okuyisa obubi mu bulamu buno si bye bigambo abantu bye bakwogerako, naye gwe bye weeyogerako. Gy'oli eyo oluwulira mbu ennyingo zikumeketameketa n'oyatula, mpulira nga anaatera okulwala. Naye enkya nnaalirwala, ndoze enkya nja kulwala. Awo weetaagamu omulogo omulala. Kati aweetaaga bakufuuyire emmindi eyo ogimaze ogifuuye. Naye nange obwavu bulumye nze sizoni eno. Nze golaba ndi mwavu. Ebigambo by'omu kamwako bikoze bitya? Leero nno nze kafennyera ebbugga lya RBC. Wangi gwe ate weetaaga kaakukolimira, teweetaagako mulala, weekolimidde weemaze. Lekkeraawo okwatula ebigambo ebiri negativu nga biva mu kamwako. Lekkeraawo okweroga wekka. Bw'oba tomanyi kyakwogera sirika. Abamu temukomye kuloga nkweroga mwekka, n'abaana bammwe mubaloga. Oyatula ebigambo ne bibasiba. Leero nno gwe ali wasa gwe aliba alabye. Mwana gwe. Era bana embwa enyizimanya we embwa bagita batya bwetaliyiga manya erikola etya. Bwetaliyiga eribba ng'omumaze. Gwe! Bwetalitunda nnyaanya olitunda buveera mu luguudo gwe. Ng'ayogera ebyo yaani? Maama omuzadde ate yalagudde. Gw'olagula gwe Katonda. Oli Katonda. Kyoyogera kye kibaawo. Oli nnabbi. Baakuteekawo okuba nnabbi. Lekkeraawo okwekolimira. Bw'oba tomanyi kyakwogera sirika. Teweeroga. Ebigambo ebisinza okutega bya mu kamwako. Leero bannange nze simanyi kumanya nze bandiko neeno olugendo, nze simanyi gye ndiraga. Abamu mulina ntondo, entondo zikwogeza ebintu ebitaliiyo. Kubanga tebaakututte kukwanjula, baatutte balala, n'olyoka osiiba ng'oyogera ebigambo ebitaliiyo. Kati nga nzibadde bantwala wanze atunula ng'enkima. Nga mutwala nze bannange, era mwabadde batuufu. Mwatutte bantu abategereka. Kati nze enkima nga mugitwala. Nokamba. Why? Gwe babadde bagenda okwanjula. Oba gwe wabadde oyanjula. Tebaakututte. Kyawedde kite. Togattako ate kwekolimira. Weeyatulengako bintu birungi. Nsobola okuwulira? Ngambye ntya? Weeyatulengako bigambo birungi byereere. Lekkeranga okweyatulako ebigambo ebibi. Ebigambo ebikuteze bya mu kamwako. Okuva leero wangi yatula bigambo birungi. Ndi muwanguzi. Ndi w'amaanyi. Malako. Ne bw'oba toyina ssente Bayibuli ega nti ne bw'oba oli munafu Bayibuli ega nti omunafu agambe ng'atya. Sikyabawulira. Omunafu ayogere ng'atya. Ate omulwadde agambe ng'atya. Ate omuwulu ayogera atya. Ndi mufumbo. Ate alina ssente agambe ng'atya. Zirina ndi mugagga. Omupangisa ayogera atya. Yeeyitaani. Ate atambuza ebigere ayogera atya. Ndi maayika. Omutono agambe ng'atya. Ndi munene. Musiru agambe ndi mugezi.
omumpi agambe ndi muwanvu. Bayibuli yegamba sinze, Bayibuli yegamba ndi omunafu agambe nga Mugumba gamba ndi muzadde. Ndi muzadde. Weeyogereko binene by'amaanyi. Yatula mu ngeri eri positive. Olulimi lwo lutonda kuba nagambye dda oli Katonda. Tonda. Kola otya? Tonda.